We go to Yabasina, give it a game. We are for sure. At your death, my baby, two hours to wait at the lady. So, Jaganya, we can call Yabasina. Era singa na chiogedde ne we chiteka kutesi ku Facebook nti ngenda kubera kudiwa kuwa mwanga chivumbi singa maje gabe mbende wano era kakasaba kubide kubide damasimu ne anyali sebo byao ninga tali muna yugana ninga tali wa so buli we mfuno mukisa kujja okuba ku bimba gama njagala mbibagambe oba mu bitwala oba mu bitwala nzo musango mbango eje so ndi musanyo kunyoba sebo ne banyabo okufuna omukisa okwogerako na mulwaliro ensonga zange sitera zino otinga ne zino songa satu njagala okuva waggulu nga mbakubiriza baganda bange mukyawe ekibi mukyawe n'ababi mukyawe ekibi mukyawe neki n'ababi bwemba nga muli banafu nnyo bwemba nga mulinamu kumanyi manyi ngamwe bakulembeze bannange fe kuba tetusobola gamba nti tuli bamanyi nnyo nga tetunajjako nakyemalira nange nja kwebalira mu banafu naye nga siri munafu nnyo era nze kyenkola kyekyabanafu nafu ekyokukyogerako mukyogereko bakulembeze bannaffe naddamu abalondebwa mwogere ku kibi nga temwerya ntama mukyogereko bali abalala batusinga Pa jamiru kubabu tiba kumachoki na kubawa kwa tumukono kwa wibachijeo. Kitenga manyi. Tinga banabati fuga. Wibaja wibatu. Sile wibasi mbae. Kufalu wani labai tiba manyi na u. Gawantu wao. Wibaba tambuza wali wali waka. Gawali wali wochi. Kati wali saka kanja. Njagala kuva waggulu basebo ne banyabo nga mbasaba mukyawe ekibi mukyawe n'ababi ate okukyawe ekibi tekitegeeza kwebuzaabuza bwebuzaabuza basebo ne banyabo ekikyamu kiba kikyamu obani akikoze so mukikyawe mukyewale n'ababi mubakyawe era mubeewale tono muganda twalinanga enkola nga bwoba okutta omwana wali obaba ngosa omuntu wali obanga okoze ekivve wali nga bantu bakuboola Kwa bantu bakubola kubole medwa okwata omutemu kubole medwa okusiba omutemu kubole medwa n'okwewala omutemu kubole medwa n'okwongera ku mutemu lwaki still tewewala mutemu abaana bamwe bangi bali mu makomera mbadde nyumya ne honorable yani omulenzi mukwano gwo mama kanata esembije tebalabikangako Nunga baba kwata tuba manyi tubeera nabo abantu abatulaba eri batulaba batya batulowoleza ki kubanga bona amaziga teganakala bakyakabira baana baabwe bababuzaawo nga tebalina musango omwana teyali mubbi ffe twajja ne tumubuulira amazima kuba getwogera ge mazima natuwuliriza ne batuwagira ne bagamba kyomwogera kituufu tubawagidde abaana abo ne bakwatibwa ne basibibwa Bwe tuba tetusobola kugenda ne tumenya amakomera ne tubajjayo lwaki tuogere ku mbeera eyo bwe tuba tetusobola jyogera ku lwaki tukyawe era twewale abo ababasiba n'abo abata n'abo ababuzaawo ebyo bye mbagamba sisiga bukyayi naye ge mazima amatuufu basebo ne bannyabo zinakuzibwa baŋŋamba nti omuntu waba tanyigako abeera mu ki omuntu waba tanyigako abeera mu ki omuntu waba tanyiga kabeera mu ki bannange essaawa yeyokunyiga munyige tosapoti nga kikyamu tewali muntu asobola bakumanga mali basibe nga takozesa bamukumwe no tekisoboka bwoba oyagala okunafuya abasiraamu oba obusiraamu oyina kukozesa abo oyina kulondamu mu bo So, mutunule enkaliriza basebo ne bannyabo njagala okubasaba temwekkiriranya Temwekiriranya ekikyamu kiyite kikyamu n'ekituufu kiyite kituufu
Vaguru, Masebo Nibanyabo, Masasiro Mugenzi. And never the honorable Lumquan or overseas Uganda, Namino Kwagari Gwangariamu. Get real work for Uganda. But we have a sozoze. Never to one is a twan is a good yomu. Never to money with one is a manga marago na. In fact, instead of a singer, then not to get a bit of work. Instead of a singer, then not to get a bit of work for kids of Akolachi. A singer, a celebrity singer, maybe, maybe it's not a bit of fear. Biba Waffe, Kiris of Akolachi. Zenaringa Moim being a Nimudongo, you know, Umpakirabanizu Kunya Menge, Nang and Charlie Waffe radio, Kumpi would weekend, Okulanga Bibu get Nata Media. Never Changa Foka MP, Obabu Changa Taniko Kogera Mazimo, waving to Yamba Buganda, Navan to Waffe, Uganda, you know, Yawam, Emiake Tano. Sitazi kwa ku CBS. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. President nizake mweze kuatulira bantu. President, President, omukanja kutusaye.